Mugamba mutya abali ku channel yaffe Tibwa Chaiti YouTube channel yaffe olunaku lwaleero zize nammwe gwalina ekirowoozo eky'okubeera ng'ogenda okulongoosa ebijja by'ewammwe muyinza okuba muli mu nteekateeka egenda mu kyalo okulongoosa ebijja okulongoosa ku bantu bammwe ng'ebijja byayonooneka biyingiza amazzi birina ebituli byagwamu byaseeteera okutwaliza ewamu nga mugenda galongoosa njagadde mbeere nga njogerako naawe musobola okubeera mu kika nga temukwatagana era mu nsonga ng'ezo bwe zityo kulongoosa bijja kuzimba bijja era nga temukwatagana nga mulimu abawetaaweta abamu ne basalawo n'okwogera n'agamba nti nze ngenda kuzimbako taata wange oba ne ssenga wange gundi abo batera okubeera mu bika ebyo weebityo kakati kisookera ddala eky'amazima tekyandibadde kirungi bwemba mugenda kukola nsonga ey'okulongoosa ebijja ey'okuzimba ebijja tekiba kirungi kwawukana ku nsonga eyo mulina ogikwatira ewamu ng'abooluganda mukitegedde waka mba mulinawo ebijja 10 oba ebijja 8 kyetaaga byonna mu bikola omulundi gumu mukole miitingi yammwe ng'ey'ekika oba ng'ey'ennyumba mubeere nga mukitereeza kuba eky'amazima kikulu nnyo okulongoosa ebijja abantu abo abaafa omubaleka mu mbeera ey'okubeera ng'empewo ebafuuwa empewo ebayingira amazzi gabayingira obusolo bayita bukaamu gye buyingira munda mu malaalo eky'amazima si kirungi tosobola kuba na mirembe eno ku nsi nga jjajjaawo taataawo mugandawo gwe mwaziika gali mu mbeera ey'okubonaabona ey'okufuuyibwa empewo n'olwekyo abantu abaafa mubatwale nga kintu kikulu mba mugenda kukola mikolo egyo egy'okubazimba muteekeddwa kukwatira wamu muleme kweyawula kakati bwemba mugenda kukikola kyenjagadde okubeera nga mbabuulira nga temunaba kukikola kikulu nnyo musooke mukole emikolo egyo egyetaagisibwa okukola naddala ng'obadde ogenda kulongoosa bijja kansubire mukimanyi ensonga ezo ziyingibwamu omuntu oba omwana gwe bayita omujjwa ensonga ezo aziyingiramu bulungi nnyo naddala egyo egy'okukola emikolo nga mugenda kutereeza bijja munnyonnyole abantu abo mugenda okulongoosa mubabuulire tugenda kukola kino na kino na kino naye tusaba tukikole n'emirembe agenda okutabula embeera yonna temumuganya mumulemese okubeera ng'alemesa kino kye tugenda okukola ebigambo ebyo kiba kikulu nnyo ne mubyogera ku budde obw'okumakya ng'enjuba tennavayo obudde nga bukyakutte zisobola okubeera ssaawa nga 11 oba 11 mugenda kubijja bulungi nnyo ne mubeera nga mukola omukolo ogwo ogw'okwogera n'abantu abo bwe mugenda okulongoosa ebiseera ebisinga tuba twagala tugende ku bijja ebyo ng'abakulu tebannavaamu oba nga bakomyewo ku kimu ku ebyo bye tubeera twetaaga kiba kikulu okugenda ku bijja ebyo nga musuubira nti balina okuba mwe bali bakomyewo oba tebannavaamu kugenda abantu bano oteekeddwa okubabuulira oteekeddwa okubawa ensonga ky'oba olaba nti kiba kya bulabe gwagamba nti ngenda kulongoosaako kijja kya taata wange yekka oba n'ekya ssenga oba n'ekya gundi ate n'olekawo ebirala buli wookola ekintu ekyo oteekeddwa okunnyonnyola bano lwaki olongoosezzaako ekijja kimu kyokka ekya taatawo oba n'abalala b'olonzeemu oteekeddwa okuwa ensonga olina okubabuulira kwegamba okutwaliza ewamu tekiba kirungi kulondamu n'okolako abamu n'obalekawo mubeere nga mubikolera wamu mukuŋŋaane wamu mwenna mugende ku bijja musobola okubannyonnyola nti bakama baffe tuzze okubatereeza naye tugenda kusookera ku bantu bali olw'ensonga bweti ne bweti osobola okugamba nti tuzze okubalongoosa tuzze okubakolako naye olw'embeera bano gye balimu katusooke bano ate tugenda kubeera nga nammwe tubatereeza mu bwangu ddala tusaba mutwegatteko tubeere nga tubalongoosa oyo yenna anajja ng'ayagala okulemesa omulimu guno gwe tuliko temumuganya temumukkiriza kubeera ng'alemesa ensonga eno gye tuliko musobola okwogera n'ebirala bye mubeera mwetaaze okwogera babeera babawulira era ekyo kye muliko bajja kisanyukira bwe munaakikola temujja kusigala kyekimu singa bonna munaabasanyula munaabakolako era oyo yenna anaaleeta embeera eremesa mukkirize mugaane mujja muwangula olw'ensonga mubaako amaanyi gaabo abeera baafa
kyekyo kambe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza nja kwongera okukunnyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 07778734 emu yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako mubeere bulungi. Mweraba.